guno omulimo gwa gitanna gukola nsiimye nakisalawo saatuma muntu lwa mpaka naleka mingi nnyo egyali girimu ensimbi n'ensalawo nzijentobenga nagita kyova olaba seremba buli lwemba nnajja gye muli mali ebiseera ng'atakula omutwe neekuuma nnyo okwonoona w'enzikyolwataano ndi sakawagita bwe njidobomukanya ekyo nkyegendereza nnyo ne bwe mbanjiya butapapa ekyo kye mba nkulembeza nwanirira nnyo okukola ebiriba w'amaanyi ne mukomawo okulya ku byendibansize kati gwe wompulirira okugulangawo nga totya byennyimba si bye bino ebikankana obe wanvika sitankukonkona situkaawo nzigulirewo simba bintu bya kiko kankulembere n'okwebaza abalungi mmwe abeeresa okulya amatooke n'engege emumfisiriza nange nengula essaati isibasimalazimamba mulalwo nendaga ebweru nembaako awalungi wensitamako nendowooza ebiwuka bwe binyaza abatuugaku nempulira amaziga agankulukuta nensooka neebuuza byajja bitya okutulumba nawunzise ansi eyo sigifunye olwo buli mulamu nenkakasa bwatali obuuka bulwadde buno namukwakkula essuubi ly'okuwona lyandibaddewo singa twalina omutima ogwerumirirwa naye kibi ennyo ffe buli eyeekakasa nti alwadde ekyanoonya kimu okugenda nakinywa omusajja bw'akimanyako nti nalula agenze abadde omulungi gwa budaabuda ekisa kimuggwako olwo nga n'obutabwentikka n'abuleka nga bulidde ebikambira so nga ne ku bakazi olukimanya nti alwadde abadde ekyakwasenga Masaka y'omugusanga ng'ali mu bizinga yeegabangula ateri amugamba n'amukaayanya oyo weemunywereza nga batuze enfaafa kwata oba olunaku avuunika bana tulabye n'obulamu nze naweddemu essuubi okujjako omukama y'alisalawo leka kusonga mu bannombola okuba okyewulira agasitula ekiri munda tokimanyi ennaku z'okuwaguka ekifo bakiki ekinene kisaanewo omukama y'aziterese tuli mu lugendo ffe n'abatambula twafadda tusigaza kimu okugenda mu ttaka lwakuba nti kozi ekitwawula ssaawa abadde azibya amaaso njagala olabe kobya omumwana okusekerera amaze okugenera buli amanyi nti wali akunna mu ngoli manya olutaalo oyo kulaba amaze okugenera lukomawo okunona kwekulabula tonnasenyuka nviiri kwenga n'amaanyi ogakiza ekyologoma ekyo tekikuleeta kwenyumya mu mikwano gyo nga weebalamu balamu limba ng'atakumanyi nga bw'olowooza n'amakubo omwoyisi nga weegadanga kakibe nga kale kyali kyalumu kitalo nnyo okuba bambi osanga gwe weesiga wamusanga yamiradde ebisokomi ye gwe weekakasa otya nga gw'olina abambi wamufunawo obwana asobya mukamu olwo gwe weebalira otya mu balamu era ofune n'agasekerero oyo gw'olaba ebye kale yadde mukyala w'owamufuna akyali nga n'ebbeera alina ganaagateetera weerabidde mu myaka buba buto naye kubya amababeera ku ffulo baazibubbako nkyogera nkakasa teri muntu mulamu wano okujjako atalyanga ku nnamungodi oyo y'aba yeekakasa nti ndi mulamu naye buli eyakombako olindirira lunaku lwo tekiri ku ffeffekka bavubuka ne mu bakadde bwe kiri bakulu kyabunaatamu kyenvudde nkusaasira nseka munno nga n'abakadde kibalyanza bange kyabateekayo lowooza ku ekyo opimire ku myaka gyo nga tonnaseka gw'olabye nga yeetakulatakula weebuuzeemu nti nze nnakula ntya era katonda kyemmuwa kiki lulyoke lundeke lukulimu ndayadde terunnatuuka ku kugonza mweruli gwe linda kerunaamera lw'olitendereza nga yadde oli bogonze ti akasajja kano kandaba katya kati ekomya okulumya ng'obulamu bwo osanze ennyama kikyamaaso okazibiriza z'olaba n'omwenge ogwali gwa nnemanna guyiga nfissaawo akaseera n'enkyamukamu
Echo kora chiecho Nze chenda bie muganda wangali na mwezi tumiende kuyamaruwa Jirani wenywe la lusiba mwana watu lianga kunya mubola mubumpi wagala kulia Tuli mugendo fenda batambula kwa fata tusiga zachi mugenda mutaka Wakubati kwa sechi tuwa ulasa wabandazi vya maso njaka lola we Komyo mumano sekele la mazo penina Uyama niti wali akuna mungodi Nanyolu paro yukula wa mazo penina Rukoma ukono na kwekula gula Mbanti fena tuwa bunyendo ate Siku tumie kwe mwankula mwankula ate Ogendo ganze bulikola vimbo kukogenda Geza kukwe tangira tangira Ngaboro oza orugiraga nafa mwana wange Gula yobu utubono usabika Bukubere nga mumpane bukora nyevi Ukevi obo utabigata chiku ya ambira tala Nawe mwanyina zomuleza kukanza tufa kunda vika Yekane ya danyirira nyo Amalanga kura kakasabika Wekabula sabu umutebi uko vire nebibio Bota kulecho Andi rumitu ama buwala boga gata mwate katimbiru no mutuwe Andi wanga tonu sinomali banga Ogenda kufanga tonarama na bibio Ulirewe kumira kuchiru atlichono Tadamu kunono za gundi kamusige ku Nubwana bubu muka muja kusanga kuumba umbo Ule kenga buwa ulete kukamiyo Tuli murugendo na yata siko buramu Mwatule kakwe anjali radara Wachono nyoro kukoro na kulio fego Manyu senga kakoka kumu sesere Kugiri dao Njibala zinti tuwabu na dabulio muno Nyechiri kujona Ngopi mirako yogora bama zukini na Uroze muna wisho yulikira Obwana bubu funachobu kolera Ngatona zawa kubankula bugende radara Ako kekaloza kakukite vigambo vyangi atingeze kufumba virala Tuli mugendo fenda batambula kwa fata kusiga zachi mugendo